Ate tuli ba mukisa nti fe mu kitundu kino ekya Mt.Elgon okuva Mt.Elgon yoga paka mu paka Karamoja abaffe be baasinze era mubalaba ndi nabo wano so bayina omulimu munene ogw'okulaba nti bakulaakulanya ebyobulambuzi mu kitundu kino. Tulina olusozi Mt.Elgon ebiri okutobala tomooni mu kugero ekya okwangu. Tulina ensolo eza buli kika eziri wane mu kitundu kya Karamoja. Tulina embogo eyo nteekeddwa ogyogerako kubanga gye ntandikirako. Ne tubaayo n'enjovu, tuliyo n'engabi eza buli kika, tulinayo ebyewalula buli ky'olowoozaako ng'ensolo. Tulinayo empologoma, tulinayo engo. Zonna ziri waggulu wano e Karamoja. So kubiriza bannayuganda mwenna naddala aba mukitundu kino mujje mukyalire ebyobulambuzi. Bannayuganda mwenna mbakubiriza mujje mu Uganda ate mujje mu Mt.Elgon, mujje mu Piani, mujje Maseneko Bokora, mujje Kidepo mukole ebyobulambuzi kubanga biri eno bibaliriza. Byammwe mumuteekeddwa okumanya biki bye mulina ebyobugagga bye tulina. So sente eziva mu kuyigga eziva mu balambuzi nga zisingira wala nnyo ziyinza okufuna mu kuyigga. So we talk to the community, through our community, our awareness.